ginga okusesema kijjowa embeera eyo nokikozesa. Bumba naye abakyala bannanga abamu osanga ng'omu alya ttaka ng'agamba ate nze ebyo tebinkolera, ebyo sibirya, bwenirya tebikola ki, tesobola kuziyiza kiri kye mba mpulira. N'omusanga ng'alya obuyembo obuto. Obubaawo era bwajja kuba n'ekiseera we natuuka nga ndayika ndidde lingi kumukumu. Natuuka ekiseera nasobola kufuluma bulungi. Okukendeeza naye nga dokita bangambye sijja kuddamu birya, kati nkitegedde n'ekibi ekizirimu, sijja kuddamu birya.